ensonga enkulu eri bamalayika baffe abakuumi balwanirira emyoyo gyaffe gireme kuzikirira. Balwana emyoyo gyaffe gireme kukola ki? Gireme kuzikirira. Tusobole okubeera nga tutambulira wamu nabo, kuba gy'onookoma okutambula wamu nabo kigenda kubeerera kizibu omwoyo gw'okuzikirira. Amina abooluganda, kigenda kubeerera kizibu nnyo omwoyo gukola ki? Okuzikirira. The goal of our guardian angel is to guide our human race. So malayika w'omukuumi yakulindirira dda nga tonnaba nakubaawo. Ate era enkolagana yo ne malayika w'omukuumi tekoma, wabula yeeyongerayo paka bwakutuusa mu ki? Mu bwakabaka bw'omukuumi. In fact, omulimu gwabwe teguggwa paka nga tumaze okutuuka mu maaso gaki? G'omulamuzi. Ojja genda osomeko mu Matthew omutwe ogwo 18, ojja genda osomewo kaawo, ojja labawoko bagambawo batya. Obadde okimanyi nti bamalayika baffe abakuumi babeera mu mmisa zonna okwanjula ebyetaago byaffe? Kyova olaba ne bw'oba otwala ekirabo, ne bw'oba ogenda kuwayo ekirabo ekyo batusaba okutwalirako ekyetaago. Mbagamba nnyo emmisa bw'eggwanga tomalanga gakyoma misinde, sigalawo paka emmisa bw'eggwa. Nti ky'osabye bamalayika bwe bagenda ne bawaayo ebyetaago byaffe, bane Omukama atuwa ebyetaago byaffe. Naye olw'okuba tudduka emisinde ng'emmisa ewedde, ebyetaago ne bisigalawo ne biweebwa abalala. So buli mmisa lw'eggwa lindako okudduka emisinde. Gumiikiriza osooke ofune ebibyo olyoke okyome emisinde ogende ewa, ogende okole ebirala. Naye tudduka emisinde naye ng'abantu bano weebali okutuwa buli kimu kye tubeera tusabye ani? Kye tubeera tusabye Mukama Katonda waffe. Nasomako ku St. Faustina. St. Faustina atugamba nti Omukama atuwa bamalayika abakuumi, wuliriza bulungi, atuwa bamalayika abakuumi tusobole okubeera abaagalwa baabwe. Era St. Faustina atugamba nti bwe weefumiitiriza ku nsonga eyo, abantu abamu bakiraba ng'ekintu ekitono, kyokka nga ku mabbali gaabwe balina omugenyi akyasinze mu bulamu bwabwe. Ate nga mu kiseera kyekimu St. Faustina atugamba nti buli kinoomu ayina omujulirwa ku buli kye bakola. Nti ku buli ky'okola olina omujulirwa. Mu ngeri y'emu n'aboonoonyi nabo balina omujulizi ku bikolwa bye bakola ki? Bye bakola. Oyo ye St. Faustina. Amina abooluganda. Malayika w'omukuumi mutadde mu kifo ki mu bulamu obwo? Omutadde mu kifo. St. Faustina oyo atugambye ti temumanyi nti mulina omuntu akyasinze oba omugenyi akyasinze okuba ow'amaanyi mu bulamu obwo. Waawo. Amina abooluganda. Gw'oyinza okulowooza nti weekweka nnyo bw'oba olina ky'okoze. Jjukira olina omuntu akuli awo emabbali era alaba buli kimu ky'okola. Ekyo tokyerabiranga. Ne bw'oba okola kiki oba kibi oba kirungi, kimanye nti waliwo omuntu ali awo ku mabbali akulaba, olina omujulirwa. Akaseera akavannyuma nga katuuse, ye kennyini yagenda ogamba odda eno oba odda eri. So weegendereze mu buli kimu ky'okola. Amina abooluganda. Weegendereze mu buli kimu ky'okola. Ne bw'oba weekweka nnyo, ne bw'oba ogamba kino ekibi nkikoze kanneekweka eno, waliwo akulaba. Waliwo story nginyumirwa nnyo, story ya Gwani ey'Eggwanda Lupe, Nnyaffe Bikamale w'Eggwanda Lupe. Nnyaffe Bikamale yatuma Gwani, yali amugambye agende wa priest
mu kugenda wa priest naye nga anko wa gwani nga mulwadde ayina okugenda amufunire omusaaseredooti olw'okuba gwani biseera bye yali mu protestant nga tannabafuuka mu katoliki olw'okuba gwani I love that story. Gwani olw'okuba yagamba awai kangende nga neekweka nga bwe yeekweka mu miti tayagala nnyaffe Bikira Maria amulabe kaneekweka omukazi naleke mukwaleme kundaba anko wange agenda kufa bwe yeekweka mu miti bwe yeekweka eno aba akyatambula alowooza tewali amulaba nnyaffe Bikira Maria mugamba Gwani ne yeekanga. Kakati naffe bwe tutyo nti ebiseera ebisinga tukola ebintu nga tulowooza tewali muntu n'omu atulaba mu buli kimu ky'okola olina omujulirwa. That's your guardian angel. Era mu buli kimu ky'okola gwe manya oba ogenda wa oba ogenzeewa manya waliwo ali mu kuwandiika gundi agenze wano agenze so twegendereze mu buli kimu kye tukola. Gwe nno olina omukisa ntowulira ku bigambo bino naye waliwo atalina mukisa kuwuliza bigambo bino. Weegendereze mu buli kimu ky'okola. Mbagambye akaseera akavannyuma nga katuuse malayika w'omukuumi ogenda mukaabya kubanga yakuwoninga ebiseera ebisinga n'otafaayo. So weegendereze gwe buli kimanye nti olina ky'okola waliwo akulaba, olina gy'olaze waliwo akulaba. Amiina. So twegendereze nnyo. So waliwo ebibuuzo ebijjire nga bimbuuzibwa kambiiseewo wano eno by the way kambibaddemu mwenna omulundi gumu. Waliwo omukristo omu yabuuzizza nti malayika wo omukuumi omufuna ddi? Yes, malayika wo omukuumi omufuna kasita maama w'amala okufuna olubuto bw'ati ne lugwamu bwe pa ofuna oba bakuwa malayika wo omukuumi. Amiina. Kasita wafunibwa oba kasita ofunibwa mu lubuto lwa maama wo ofuna malayika wo omukuumi. Even before the grace of baptism. Right, this is because the angels are given to human beings on account of a reason. Okay, so our reason not on account of baptismal grace. Ensonga lwaki kasita oba nga wakagwamu bw'oti bwe pa nga bakwasaane. Kaakati bwe nneebuuliza wate obadde wakalufuna n'olugyamu. Amiina abooluganda ako kategedde. Omugjeemu naye Omukama olwedde abadde amaze omuwa malayika we omukuumi. Naye twegendereze. Bakristu twegendereze gye emigga egigenda otukubwa. So olwaleero Mukama by the way this topic simanyi lwaki yannemeddeko since last week naye ng'omutima gulemeddeko ku programu eno ku igundi ya malayika ng'omukuumi. Mwoyo n'agaana nengezaako okukyusa nzize eno naye n'agaana paka. So gwe afuna olubuto n'omala n'olugyamu Omukama aba n'ensonga lwaki ofunye olubuto olwo n'olugyamu. Already Omukama amaze okuwa omuntu oyo malayika omukuumi. Kyekiddako awo. Bannange twegendereze. Amiina buluganda twegendereze. So omukristo omu yambuuzizza ekibuuzo ekyo nti malayika wo omukuumi alina erinnya? Ye, all our guardian angels balina amannya. Naye ekibi tokkirizibwa kutuuma malayika wo linnya kubanga gw'oli kitonde butonde ate bo bakulu nnyo oba b'amaanyi kubanga bawaggulu nnyo. Amiina. So nga nze sikkirizibwa kutuuma linnya ani malayika wange omukuumi. Ekibuuzo ekyo ndowooza ngenda mbimalayo. Ekibuuzo ekirala bambuuzizza nti did Christ have a guardian angel? Oba did Christ have a guardian angel? Yes. Yesu yalina bamalayika abakuumi kubanga like we the humans Yesu yalina. Era bw'olaba abantu era nga bw'olaba abantu abalala kigambibwa nti malayika wa Yesu ye yali asinga
mu bamalayika bonna mu choirs emmeka? Mu choirs 9. Okay, eno gyendi siri waka satambudde na Bible ate Bible y'okusimu yannema okutranslatinga. So ogenda kubikkula mu Luka, ogenda kusomawo bikkulawo Luka 22 omutwe ogwa4. Genda obikkule Luka 22 akanyirira akana mu 3. Okay, oluvannyuma ogende mu Matthew oba Matayo omutwe ogwokuna olunyiriri 11. Genda osomewo, ogenda labawo wano ensonga zonna tulabe engeri Yesu bwe yalina bamalayika awonna wonna ogenda kulabawo. Then ogende ne mu Marko oba Mark omutwe ogusooka olunyiriri 13. Amina boluganda, mbasaba mugende musomewo. Saagala nnyo okukozesa Bible yako ssimu, saagala zikozesa, naye genda gwe wennyini bikkula obunyiriri bwe nkugambye, somawo. Olunyiriri olusooka nga begenda mu Luka omutwe wa 22 olunyiriri olwa 3, somawo. Ogende mu Matthew omutwe ogwokuna olunyiriri 11, somawo. Genda mu Mark omutwe ogusooka olunyiriri olwa 13, genda osomewo. Ekintu ekyewuunyisa kye kino. Bwe kirowooza kumpulira nga nfa. Nnyaffe Bikira Maria yalina bamalayika abamukuuma oba yalina malayika omukuumi? Ye bw'otulira nnyaffe Bikira Maria waliwo visionary ayitibwa Mary agamba nti yalina hundreds of angels. Wow. Hundreds of angels. Bannanga Omukama bw'akuwanga abakuwadde, bannanga Omukama yeekolera maama we. Tewali kitonde kibifaanana nnyaffe Bikira Maria. Kyova olaba omuntu yenna ava eri ng'akomplaininga ku nnyaffe Bikira Maria, mugambe agenda anenye Katonda. Omugambe genda kati mu kifo ky'okujja naffe n'ogamba kino kiri Maria tali kino, tonenya ffe, wabula genda okomplaininga eri ani? Eri Kamutonda. Kuba ffe tetulina gwe mugamba genda gwamanyi, kuba waliwo abantu abamu nga tebamanyi kiki kye boogera. Ensonga lwaki tulemeseddwa okumanyisibwa olw'okuba tulina we twekuumira. Amina booluganda. Nnyaffe Bikira Maria ng'alina hundreds of what? Of angels. Waliwo akatabo akamu bagamba nti nnyaffe Bikira Maria nti waliwo we nasoma nga bagamba nti nnyaffe Bikira Maria ge madaala agalina otutwala mu ggulu. Era bw'ogenda maaso ng'osaba tugamba nti amadaala ago meeru tegaliiko wadde kasitayini. Ye nnyaffe Bikira Maria. Era batugamba amadaala ago gakuumwa bamalayika bangi. Era amadaala ago bw'oba osoma batugamba gabeera geetooloola Eva bwe gati, gabeera geetooloola nti kuliko bamalayika abagakuuma. Kakati bwe neebulirako no visionary ningamba wow, n'abakyala w'eggulu. Era buli malayika yandyagadde ne bw'oba ggwe essaawa zino ani ku nsi kuno tayayaanira kulaba ku nnyaffe Bikira Maria? Taliiyo. Tewaliyo, buli muntu ayayaanira okulaba ku nnyaffe Bikira Maria olw'obulungi bwe. Afaanana atya? Kati kiba tekyewuunyisa bw'aba ne bamalayika nga bali awo bamwetoolodde bangi, buli omu ayagala okuba nnyaffe Bikira Maria. You know? Oyo ye maama. Buli bannange Mukama naffe tuyambe tutuukeko mu bwakabaka bwa Katonda. Bannange naffe tubeere abamu ku abo. Nga ffe baddu ba nnyaffe Bikira Maria nga tuli awo. Bannange tewali kintu kya muwendo okugwa mu mukwano ne nnyaffe Bikira Maria, nze baana mmwe mbagamba. Bw'oli gwa mu mukwano ne nnyaffe Bikira Maria, buli kimu kigenda kwanguyira. Gezaako ogwe mu mukwano ne nnyaffe Bikira Maria. Bannange binyuma. Ate bw'oligezaako n'ogwa mu mukwano n'omutima gwa Yesu, oligamba nga lwaki bwayogera bitoofu. N'ogwa mu mukwano n'omutima gwa Yesu,
oligamba nga Rachel baneze na one cup banake muri vine mukaba ne these days Rachel I'm in love with the sacred heart of Jesus abamu tebasobola bitegeera batono mukama babikulirako nagamba Rachel kankulage ku kino amina tufuba okulaba nga tulina ebifo bye twekomeramu fuba okulaba nga ogwa mukwane malayika omukumi byonna ogenda birozaako ti ne bw'onooba oyagala kubikkulirwa ki malayika omukumi ajja kikolera. I'm telling you this you people bw'ona okigezaako togenda kusigala nga kyekimu amina. Padre Pio waliwo kanyike nasoma nga Padre Pio atugamba nti buli lw'olibeeranga ne malayika w'omukumi n'omukozesa awulira essanyu ekintu ekyo by the way kambabulire ku kintu kino naddala mu abasabira abantu yes kambawe neno gondi kuba mbikozesa by the way siri selfish ze bintu byenkozesa era mbibagamba nti nkozesa kino lwaki nkibagamba oba lwaki mbagamba ebintu bino nti tulekerawo okwesiga ebintu byensi temuli gemazima matuufu nti ne bw'onoogenda mbajjajja mu basawo baki mu bya kinnansi ozikiriza mwoyo gwo gemazima matuufu nti ne bw'onookola buki kuba kati ebintu ebitwewagisa bya binnansi bisawo bya bannansi kinnansi I think that's the right Luganda kubeera nga eva tubeera mbya kinnansi eva naye nga tulina omuntu asobola okutwanguyiza embeera oba muntegeera nti kyovula nkugambe baako nekyoyiga olunaku olwali togenda sigala kyekimu togenda kusigala yensonga lwaki mbagamba ebintu bino nti naawe ogambe nayiza kino kangezeeko kasita onogamba kangezeeko naku lwogenda otandika buli kimu kigenda kukyuka mbulamu obwo. Ekisooka obadde okimanyi nti kansooke n'okusabira awamu obadde omanyi waliwo amaanyi ag'enjawulo mu kwegayirira awamu ng'ekibiina kale ne bwekitaba kibiina like nga muli 2 3 4 5 okimanyi waliwo amaanyi ag'enjawulo eri ggwe ayagala okusaba wekka. It's not bad to pray alone, it's not bad, sinagamba mbu kibi, naye waliwo enjawulo y'omuntu asaba yekka n'omuntu asaba ne banne. Mumanyi nti buli lw'osaba wekka Sitaani yanguyirwa okukwatakenga than nga muli mu group. Obadde okimanyi nti buli lwe mubeera mu group nga musabira wamu nti mugabanwa enneema, mugabanwa ebirungi, emikisa mugigabana, nti gwe bw'obeera omu omukisa ofuna gwa muntu omu, bwe mubeera 10 omukisa gumufuna gw'abantu 10, nti emikisa gy'abanne ogigabanako. Nkireetera mu kwegayirira. Ebiseera ebisinga abantu abasabira abantu bw'obeera wekka sinagamba mbu bw'osaba bikola era Omukama addamu essaala, naye bw'obanga oyagala essaala yeeyanguwe nga waliwo omuntu gwe musabira, funa group. Tugenda kusabira ni muntu gondi. Kino kyembagamba nkikakasa era nkirinako obujulizi. Essaala y'abantu nga twekutte 3 4 5 eyanguwa okukola okusinga essaala y'omuntu omu. Waliwo omukyalo omu yafuna obuzibu babigakaawo, so bamutega ttalo sibimanyi ebyo naye bagamba ttalo. Kati saakitegeererawo. Kati oluvannyuma nkubira muwala wange simu mubuuzaako biki nga ngamba bebi siri bulungi kino bwe kiti ne kinkwatako kuba saabimanya mbeera busy era bw'olaba nkuzeemu mankusiimu nga weesunako saabifaako kale saabiriiko naye nga message baaziweereza naye nga sibiriiko. Era bwe nakitega ne tugenda mu ssaala. Do you know what I did? This is what I did. Naawe ky'olina okukola okusobola nkikola lwaki? Nkikugamba lwaki? Oleme kuddamu kwonoona. Oleme kuddamu kugenda mu masabo.
oleme kuddamu kugenda simanyi ngenze mba pasita gundi simanyi ngenze mu bano be bakola ebyamagero gwe wennyini oli kyamagero amina waluganda nkikugamba baako ne kyoyiga ensonga lwaki nkuweera nkugamba ebigambo bino. First of all, I called our guardian angel kuba abaana bange twegatta gundi tuli bameka tuli 7 nenkola bamalayika baffe abakuumi bwe mmala obbakoowola ne bagamba mujje mubeere naffe tugenda mu lutalo kubanza amatalo simanyi ettalo mbuli abiwulizi kati bwe bakiŋŋamba endugendawo mu ssaala era nasooka kukola bamalayika baffe abakuumi nga bwe tuli. That's what you're supposed to do. Call upon your guardian. Abo bamalayika nga bwe muli awo mu group bayite babeere nammwe. Bw'omala okubayita, call upon Saint Michael, call upon Raphael, call upon Gabriel. Babeere wamu. Bw'omala okubayita, call upon your patron saints. Bw'omala okubayita, mutandika essaala. Bw'omala essaala etandika omaze osomye bw'omala ogenda kuteesa n'abantu abo. Ensonga lwaki mbagambye olina okufuna omukwano n'abantu bano. Funa omukwano n'abantu bano. Teesa nabo bagambe munange nno tulina bwekiti ne bwekiti kyekigenda mu maaso. Naye omuntu bw'ati ne bw'ati afunye obuzibu bwe buti tubadde tubasaba mugende mulabe. Kiki ekigenda ma kiki ekiriwo? Amazima gali nti bagenda. That day bye mbagamba nawe kyenjagala okole just in case nga mufunye ekizibu waliwo omuntu ayagala kumusabira obuzibu gunene gugante gusoboka ekyo kyolina okukola. Obasindike mu makaago ne bwoba tomanyiiyo gwe basindike. Bwe twabasindi bwe nabasindika bwenti ne tusigala eno mu ssaala. Bwe tusigala eno mu ssaala ngenda okulya essaala ne zigwa kuba nze ebiseera ebisinga nkozesa nnyo supply ya Mikairi. Nze byebyokulwanyisa byange supply ya Mikairi ne supply ya Raphael plus novena ya Raphael byebyokulwanyisa byange ne Gabriel. Era sifeeringangako Omukama ddala kyatutaddeko ekisa. Kaakati tuba twakamaliza bwe tutya essaala. Omwana agamba badage maama wuuno wano agamba bibyo nga bw'ayita muwala we jankola biki ekyo kyokka gwayita tewali kyalaba. Bibyo simanyi biringa misota simanyi biringa biki simanyi biki. Lwaki? I fell in love with my guardian angel. And I respect other people's guardian angels. I fell in love with Saint Michael. I fell in love with Saint Gabriel. I fell in love with Saint Raphael. Bwefolinga mulaavu nabo okunnyambanga mbwangu nina okwewala ekibi. Ensonga lwaki bwe mbeera mbifo ebimusibi soogera mbeeramu n'ensirika nti mukwogera nnyinza okukolerawo ensobi nnyinza obbanyiiza. Lwansonga tusabira abantu bangi kati okubeera successful mu bintu ebisinga olina okwewala ekibi. N'abantu bano kwanguyiza ensonga. Ekyo kimu. Omulala omuwala balinga Eva balina ebizibu nga bumanyi famire zaabwe simanyi babeera buli kiseera balina amalogo famire ezo abamu bazirina babeera mu byakweroga simanyi balina amasabo simanyi biki. Procedure y'emu gye nakozesa. Naye nga bakugamba bafiirwa buli mwezi bafiirwa. Mu kusooka nasooka n'enkityamu naye kasita nagamaleka ng'omukuumi so nga mbeere ne banno benkukwasiza basi. Right now family bali mirembe. Bannange tetugenze mu masabo. Badiya tetugenda mu basabo naye olw'okuba twekkiririzaamu nti olina okwekkiririzaamu olw'ekyo ky'oli. Wekkiririzeemu nti osobola ensonga lwaki oli mulamu. Wekkiririzeemu nti oli muwanguzi ekyo kintu kikulu. Wekkiririzeemu nti you can ne bw'oba tolina maanyi olw'okukkiriza kw'olina Omukama agenda kukozesa. Amina waluganda ekyo ekifo ky'olimu tokirimu ku bubwo. Omukama alina ensonga naye olw'okuba tonneezuula
togenda kwezuula ng'okyalina by'okyatambuliramu ebyo ebitaweesa Mukama kitiibwa kigenda kubeera kizibu okwezuula. Amina abooluganda, fuba okulaba ng'otambulira mu butukuvu. Weewale ebintu ebyandikuleetedde okugwa mu nsobi. Nkunnyonnyodde malayika we omukuumi, mwekwate. Fuba okulaba ng'omwekwata. Bannange togenda sigala kyekimu. I have a team. I thank Mother Mary. Ffe ebyokwebaka twabivaako. Tubeera mu kwegayirira ekiro kiramba. Abasinga gye babeera beebakidde, bannange ffe tuba mu ssala. Lwaki? Tetukyayagala kukozesebwa mulabe. Tetukyalina budde bwa mulabe sitaani. Tetukyabulina. Kasita ziwera ssaawa 4 tubeera mu ssala. Ssaawa 6 looza ali anyaffe Bikira Maria. Ssaawa 4 ziwera 8 tubeera mu sappule ya mutima gwa Yezu 9 bwe guwera sappule y'obusaasizi. Tutambulira omwo. Tetukyalina budde bw'abantu zino ŋŋambo zino TikTok. Tetukyabulina. Obudde tulina butono. Obudde bw'oyonoonye bumala. Weetunuulire essaawa zino ne bw'oli ogamba senga bannenge senga obudde bwe nayo nakoleramu kino senga ndi wala nnyo. Ke kaseera yimuka. Ke kaseera tulwane. Omulabe ye talina kyagenda kukola olw'ensonga yawangulwa dda. Omulabe senga yalina amaanyi yandibadde atta Yobu. Naye lwaki omukama ekyo yakimuga nti talina buyinza eri bulamu obusobola kukutta. Wana akudistractinga ogwemu amaanyi. Gye nsonga lwaki mbagambye spiritual way ebyokubeera nga butise lowooza kino olowooza kiri olowooza kino olowooza kiri nti ebyabikola asobole okukujja ku mulamwa. Yobu yandivudde ku mulamwa naye okukkiriza. Wekkiririzeemu. Beera mukkiriza n'ekyo ky'otambuliramu. Leero okizudde era otandika okubeera ne malayika omukuumi bigenda kwanguyira. Togenda kuddamu kufeeringa. Mu buli mbeera kola upon your guardian angel. He will help you. Amina abooluganda. Okaabya amaziga olina embeera gy'otambuliramu. Ke kaseera ogenda kufuna gwe weekwata. Baako ne banno be weekwata nabo mugende mu ssaala. Omuntegedde abooluganda, mugende mu ssaala. Mutandike okwegayirira. Bannange muve mu tulo. Bannange mulekerawo okwebaka. Omukristu ssaawa 9 oba tosobola kuzuukuka kusaba kiro. Anyway, it's a calling. Bade kandabe nja kufunayo time tusome ku ssaala ey'essaawa 9 ku budde obwo okuva ku ssaawa 6 paka ssaawa 10. Mulabe obulungi obuli mu ssaawa ezo. You people. Bannange otulo mutuveeko. Time egenda kutuuka ogende mu ntaana weebake. Kati kiki ekikwebasa essaawa zino? Bannaayi musigale nga mwegayirira. Musigale mu kitangaala kya Katonda. Musigale mu gurupu ez'okwegayirira. Ebyo bigurupu bye mulimu simanyi ŋŋambo simanyi biki banaye mu ke kaseera mu byambuke. Mbagambye njagala weebuulire ku kagambo ka purigatori ke nkugambye. Keebuulirireko. Omuliro gwokya. Omuliro gwokya. Keebuulirireko. Bino ebigambo tobireka bulesaawo wabula learn something from it. Amina abooluganda. So mbasaba tunyikire okwesiga bamalayika baffe abakomi. Obudde buyise mbalija katusomesa play y'abamalayika baffe abakomi but olunaku olulala tuligisoma. So katwebaza bamalayika baffe abakomi olw'obulungi olw'obukuumi byonna bye batuyambamu. Tubeebaza olw'obutatulekerera mu byonna. Ate twebaza n'Omukama olw'okutuwa ekirabo ekyo. Kuba nze nkiyita kirabo. Malayika omukuumi muyita baby. Era nze muntu addawo ne neebaza Omukama ne ngamba Mukama. Thank you so much for my guardian angel. Nze muntu addawo ne ngamba malayika wange ne ngamba Mukama nsaba blessing my guardian angel. Olw'ebyo byankolera. And I am nyinza kyogera but I thank God. Neebaza Omukama olwa malayika wange omukuumi. Era buli kiseera ngamba bwe Mukama Katonda sirina maanyi naye mu kyonna mblesingira malayika wange omukuumi. Bw'oligwa mukwa ne malayika omukuumi bino ebigambo oli byogera lumu.
lunaku lumu oli mu kano ga Mukama nkwebaza olwa malayika wange omukuumi. Talikulekerera mu buli mbeera yonna. Tagenda kukwabulira. Ne bw'oliba oli mu mbeera ki, olifuna ekirooto. Malayika we omukuumi omugamba njagala zuukuka ssaawa bwe ziti, ye muntu ajja okukuzuukusa. Amina abooluganda. Bambi mwettanire bamalayika bammwe abakuumi. Embeera egenda tereera. Bingi bye nandyogedde ku malayika omukuumi naye olwakadde. Bingi bye twandyogedde ku bamalayika baffe abakuumi. Naye with time Omukama bw'ali batusobozesezza tulijjangayo mpola mpola ku bikwata ku bamalayika baffe abakuumi. So mbasaba bambi twettanire abantu bano. Bambi bayaayaanira omukwano gwammwe. Babayaayaanira okubayitako babebi. At least today before you sleep, Okay, call upon your guardian angel. Omugambe, my guardian angel. I'm sorry. But this kale mbadde nkumanyi naye mbadde sikusaako birowoozo, but I'm sorry. But can we be friends again? Can we be friends again? Okay. Amazima genti ogenda buli omuntu ng'akuwahaaga. Ate nze mbagamba njogera ng'asaaga. Agenda kuwahaaga. Ogenda buli omuntu nga ogenda buli akawewo ak'enjawulo awo. Ogenda buli omuntu ng'akutta kuwahaaga. If not that ogenda kufuna ekirooto ekirungi ng'olaba omuntu ali ng'akuwadde haaga. After that mugambe I love you. Omwagaliza ekiro ekirungi ate omusabe ekiro okiyite mu bulungi nga oli naye. Amina abooluganda. So lwaki sibeerekereza Omukama Katonda abampeere omukisa, abampeere kyonna kye musinga okwagala, abatalize byonna ebibaleetera okubeera nga mugetinga distracted, asaasaanye abalabe bammwe mu makubo 7, abafuula ekyo kye yafuula Daniel ng'ali mu kinnya ky'empologoma. Balabe bammwe bonna babeere bajjule akasumagizi baleme kuddamu kubatuna n'amaaso gaabwe. Abateekeko eriiso lye ery'ekisa musobole okubeera abawanguzi. Mubeere nga mu kisiikirize kye ennaku zonna ez'obulamu bwammwe. Muyingirenga n'omukisa, mufulumenga n'omukisa. Muleme kubeera mikira wabula mubeere bakulembeze. Mu kyonna nsaba omukisa gw'abajjajjaffe Isaaka, Yakobo ne Ibulayimu gubakulemberemu. Omukisa gw'oku lusozi Gerizibu gubakulemberemu ennaku zonna ez'obulamu bwammwe. Amina, amina. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amina.